olikuyugana lifestyle amanya anzisiga wa mwishi abuli wiki tufuna olunako ntusinkana Calvin Kayanja na atu nyonyola ku nsonga ezikwatagana ku bankuba cheyo mwena mwena anti president wa Calvin leo tuli mu kifo kipya tulinga abali mu kulu lyokunsi ate ye mnawe ofisi Wanatusinzi de makagage. Banange omusajja ndoza kano ge makage ndoza mukalaba. Nange ntudde sitiridde. Anti mbadde sibimanyidde. President wa mwe ayima state house ye. Byawangalira. White House state house. White House ye. Byawangalira. No. Okwanga ali waka nduza de kigana kwogera nsonga zuma bantu nsonga tuzigusa kati nsonga esoka nanyanzi Yudaya omwana uyu mubadde so omukyalo yasangiddwa mu ddwaliro waliwo muna Uganda yatuuse mu ddwaliro eryo yebaita King Fahad Hospital mu ggwanga lya Saudi Arabia okay namusanga ku kitanda nga aliyo kutasobola kwogera ngabe mugenda okwetegereza aka video yako nga tayogera nga kyasobola okutegeera ku geemanya ge bamubuuziza ekyalo kye amanya ga taata we ndawoza n'amanya ge okugogera kuba ka video ke bampeerezaako nga bandaajanira omuwale yamusanze yangambye nti omukyalo ono namusanze mu ddwaliro naye ng'embeera gy'alimu alinga atategeera oba atali mu normal senses ze ngezimu zitakazivudde ku mumbeera bwekyo so mu ddwaliro mwali kifo kituufu era kyalina okubeeramu naye wabula wale yaffe oba wale y'omunayuganda ono weeri yabadde agamba nti omuwala ono ayinza okuba tajjambiragirwa kuba teyamusanze na muntu yenna bulwadde ki obumuluma tewali yategedde ku bulwadde bumuluma naye nga yasangiddwa mu ddwaliro okay. Nenga kitebelezwa ndalaika abadde banga deni kuba yetoloddewo minundi mingi nga amusanga bwe lwagenda wa musanga obuzibu bwaffe we buli si bwa munayuganda ono kubeera mu ddwaliro kuba bw'aba mulwadde ekyo kye kifo ekituufu ky'alina okubeeramu naye obuzibu bwaffe we buli famire ye emanyi nti ali mu ddwaliro famire ye Uganda emanyi bw'okimanyi abantu gye bali bangi wano Uganda nga tebawuliza bantu baabwe naye nga bali mu butabika w'amawanga g'abawarabu ne famire emanyi abaana b'omukyalo ono bakimanyi nti maama waabwe mulwadde kuba teyasangiddwa na simu weero yaffe weeri omukyalo ono tanoonyezebwa nti oba yazizza omusango nti no si kyekyo okimanyi nti omunayuganda abula boosi we naga simulina ne ku polisi taliyo nga talina waali so lwaki twamupositinze oba twamuleese oba omunayuganda ono yandaajanidde kuba omuntu bw'aba asangiddwa mu ddwaliro kyekifo ekituufu kyalina okubaamu n'amalwaliro geeno ne Uganda waliyo amaki amalwaliro naye kyetwebuuza nti omuntu ono famire yeemanyi just no tukola awareness sigamba nti tuli ignorant tetumanyi nti omulwadde abeera muki mu ddwaliro kati famire ya Yudaya bw'eba emanyi nti mulwadde ekyo kirungi ffe tukoze ogwaffe bw'eba ebadde temuwulize etegeere ebyo omukyalo ono ali mu ddwaliro lya King Fahad talina muliko amalwaliro g'ebweru go system yago tobeerako n'akujjanjaba abakozi bajja ne booza masuuka kyovala nti ebifaananyi obiraba wadde talina amujjanjaba nga mu vidiyo webagamba naye amasuuka gaalimu meeru nti ekitegeeza ate ogalaba nga tegaddugala ate manyi abagamba mbu talina amujjanjaba ekitegeeza nti eddwaliro likola omulimu gwalyo oshagera no sinza gamba nti talina amujjanjaba kuba system y'amalwaliro g'ebweru nga manyi bulungi nti omuntu bwe bamutwala mu ddwaliro eddwaliro lye livunaanyizibwa ku kumuwa ekyenkyo ekyemisana n'emmere gy'anaalya yonna gwe bw'oba ogenze ku ddwaliro eryo ogenda kumubuuzaako si kumujjanjaba katolaniasasula saponsa mu kontrakiti y'omuwala agenze ebweru oba kampani ebemusaponsalinze yeyina okusasula bizinesi z'eddwaliro kasita biba nga talwadde ndwadde za lukonvuba zezita polio bichina ebina ebyo ebyamanyi kansa sukali dogo talwadde silimu ebyo bakutikira obutereevu kati omwana tanamanyi kwako mayitire ge omwana ono tutanoonya famire ye famire bw'ebaayo etukubireke tugende bane tutegede kuba famire zigye ziri wano nyingi nga tebawuliza bantu bano tomanyina kumanya omuntu wamwe mulwadde ali mu ddwaliro ate weewaawo muyinza okuba mulina kye mwandikoze abantu bali ebweru w'eggwanga nga ebibaluma bya kika
ngamunda imulie yo muntu wa moyalwale bweru ninge chetako kuteleza mpeo. So febo tukola awareness eno teba ignorance na yo bituka yewe kusitegera bwe tukola awareness eno teba ignorance ndite tumanya nti omuntu omulwadde sana kuba mudwali wabula tuba tutegeza family ndi omuntu ono ali mudwaliro kusitegedde so kontangaze mukato bogambe byechika byechika neri bitukayo ebi yii ataka babilekeno gwebola baba abakude daluku bis abakude daluku bisaba byenyenye tobala bangako mbaulira ii kati embere eyo roza bagwachi byachika iye mulimo omuntu ali wano mpewo ze kikaja mugano kugende ebweru bujwase mvure kigere zimukwata bigere olinga yazikuba sumagiza nali takujisawe ntebe na agende ebweru nezimurumba yo Tujja kubaya bako kuba process yona tujitegera bulungi kubwerere cho nchikatiriza nyo naye abana banene kubala ba social media kino ekintu kiraga gwe asinga okuvayo obayamba government ye chingira mwetia government ya Uganda ekola nicho bomanti ekola na bantu okitegera bulungi ate la government ya Uganda etunulira ffe byo tujigambo kola kubanga weewunye naffe tetulina maanyi gakola era kuleka okukozesayo kuba ensonga ezisinga ez'abaana abaana abaganda kufa bagenda ebweru zigwera mu Ministry of Labour kubanga yeyina amaanyi kubatwala abantu ebweru kuba bavunaanyizibwako eri era gavumenti yekola ki olwaleero okuvaayo tujineetingira buneetingizi nti ono ali wano kubanga babakulu bakola ofiisi waka kutula butuzi mungu. So we mnaba the Ministry of Labour tekola mba muli azamanya. Ekitegeera. So tukolera wamu wakubanti ebizibu. Era ne wali okwemulugunya kwaffe. Bwe omuntu obutonotono we batongedde mu maanyi. Ng'okulaba nti bongera embassy zizi na kasente. Okulaba nti ziddukanya emirimu ejaba na Uganda ku ground. Kwe kulaba nti ku kisaawe ntebe wakukusibwa bana Uganda. Bateeka we lise joji. Kwe kulaba nti bana Uganda abafiire ebweru buli lunaku bagenda ne kye bayita life insurance twagala ogambe nti omukozi muleeta nene eddwaliro erigenda omujjanjaba nga lyerino kati na wano mbadde nsaba otutangaazeemu nti omwana onoogamba nti eddwaliro limujjanjabira kuweye n'amasuuka ngaali mu meeru tegimujjanjabirangako kubwerere kale nti kiraga nti embeera gyali musimbi waliwo akakakulizako etagisa omuntu okujjanjabibwa mu eyensi waliwo kyalina okubeera nako oba ekiwandiko oba kyoba ky'okujjanjabibwa mu eyensi ng'alwadde nga badde ave eno mu Uganda ii omuntu alina okuba nga olina okuba ne kye bayita ikama ikama kiki ebikwogerako lulimi kyo ikama kye kibiniga national id endagamuntu olina ebikwogerako requirement esooka amalwaliro g'ebulaaya ago bagatujjanjabiramu naddala nga tugenzeeyo kyovola nti ali ku visit visa tayinza kulyetantala gabbeeyi nga bw'okiwulira omuntu okubeera n'obwezi omwezi ogu oba ewiiki egi sente ziba mpitirivu singa bbiyo ebagikwala ne bagiwa famire wano e Uganda eba tezisobola kuleka abagenda kutunda ebyabwe nabo bennyini betondiremu kuba gwe tunuulira amalwaliro ga wano kuba eri balina 5-star hospitals malwaliro agali ku mutendera ogw'ensi yonna gw'olaba olemererwa mulago wano olaba olemererwa gano amalwaliro gaffe aga wano omuntu n'olaba ngaze ne ku tivi bamanja miliyoni 10 nga tena omuntu yafudde n'okufa naye ng'eddwaliro eri mubanja miliyoni 10 terikolifayinga na ku malwaliro gali mu 3-star hospitals okitegeera kati gwe bagambye omuntu bamujjanjabira mu ddwaliro first class omanyi sente z'asasula awasimanyiwo iye bawala kubasasula sente nyingi nnyo malwaliro ago naddala omuntu ng'alwaliddeyo kati mbadde nsaba okuba omulanga gw'okusembayo ng'obuulira famire ya omukyalo oyo so famire ngikoowoola nti omukyalo ono yasangiddwa mu ddwaliro tetumanye bamulina okwemulugunya ku nsonga eno kuba mu ddwaliro mwalina okubeera
Tetuma nyoba mu ino cho kukola honga mwe. Nefo ubaka tukozechi, tuba tusizako. Omuntu wa mwe, omuchalo oyo ali mu dwaliro. Chechife chitufu cha ino kubeera mu chidamu. Chechife chitufu cha ino kubeera mu. Na ye amanya ye nyanzi yudaya. Nyanzi yudaya ali mu dwaliro, yasangiddwayo ngali mu mbeera bwetyo, nga bwe mulaba ebifaananyi ebyo. So tubategeeza nga aba family kuba nange neetisse bubaka. Oli yagamba mukyala musanze mu dwaliro ali mu mbeera bwati talina na simu sisubira ne family yemanyi. So simanyi oba family emanyi oba yagezaako kulaba nti oba omukyala abadde ababuzeeko ebbanga ddene tebamuwuliza kuba omuntu wagende ebweru. N'agwa eddalu ne bamutwala mu ddwaliro. N'abeera eyo emyaka n'emyaka nga tomanyi. So family eyinza okuba ng'eri mu mbeera bwetyo nga temanyi. Ne kati olwo ffe tubategeeza eddwaliro lyasangiddwamu ate tuli beeteefuteefu okulaba nga tukwatagana nabo okulaba nti akomawo eka ng'asuumuuse. Kale, yo Calvin Kayanja.